Norwecho nkubiriza bannayuganda baleme kuzisa abantu batta. Gibuvuddeko minisita w'amasannyalaze n'ebyobugagga eby'omuttaka Ruth Nankabirwa Ssentamu yayambalira abakozi b'amasannyalaze abamanyiddwa nga kamyufu nti tebalina bukugu bumala okusobola okukola amasannyalaze. Kubanga bajja ku endigapu nga basasudde emirundi ebiri nga babaweesezza ne fine. Kyokka bo abakozi b'amasannyalaze abaagobwa mu kitongole kya UMEME ne batandika okwekozesa bokka na bokka wamu n'okukolera amakampuni ag'obwannannyini balumiriza ekitongole kya UMEME okukozesa abasirikale ne babatulugunya mu ngeri y'okubalemesa emirimu gyabwe. So government tujja gikubira omulanga era tuzze tugikubira omulanga etuyambe poliisi kati etambula ne waya. Etamba ne busolido bubera mu patro zaabwe bakwata omwana oba oli awo talina kyayina nga bagyeyo busolido bwe nga babuteeka ku piki nga wadde ne solido nga bamukamamu emitwalo asatu. Newankubadde Ruth Nankabirwa agamba nti bakamyufu tebalina bukugu bumala kyokka bo balumiriza nti omulimu gwe bakola gusinga n'abakolera mu kitongole kya UMEME kale nga balina okulekebwa bagende maaso n'omulimu gwabwe. Bakubanga bakaaba ng'ate be bakozesa abantu abatali batuufu. Abantu abatuufu bakunganye wano olwaleero tulimu kuba wagala. Bano abaana bennyininyini be tuyina wano ku bemuyita babe bakamyufu be bakola emirimu egyo. Era ogenda tunula emmoloka za UMEME zonna eziyita mubeeramu omwana owaffe. Atayina mulimu naye ng'ate yakola emirimu. Bali abasajja basigala kusonga busonzi naye nga kusonga kola wano kola wali. Kiri wa Faruku akulira abakozi b'amasannyalaze mu ggwanga abeegatya mu mukago gwa Electrical Engineering for Volunteer alaze nga bwaliwo obubenje obuzze bugwawo nga buva ku masannyalaze ng'ekitongole kya UMEME kyesule gwa Naggamba kyokka nga bo abandi bayambye babaliisa kakanja. Njagala kukubira gavumenti omulanga nti abaana bano bayivu ne kye bakola bakimanyi era tisijja balimba nti nno bayinza okukola ekintu ekikyamu. Masannyalaze tegamanyiirwa, togaleetako kamanyiiro. Munnayuganda ali eyo. Buli lw'olaba omuntu atetekanya waya z'amasannyalaze oba ateeka waya z'amasannyalaze mu nyumba yo, mu factory yo, mu bukyamu, manya nti omuntu oyo alinga ajja ssente ku banka kwa akaunti mu banka yo. Kiryo wategeezezza ng'emirundi mingi amasomero bwe gazzigakwata omuliro era nga kiraga nti guba guvudde ku masannyalaze ngeri gigaba gakoleddwamu abakozi b'ekitongole kya UMEME. Gendo kitunuulira ng'omwana tamanyi masannyalaze kye ki naye ayingidde akola era weesanga nga basinza okukola ebintu ebikyamu so singa batukozesanga ffe abamanyi kye tukola. Wano kiryo w'asabye ekitongole kya UMEME okuleka abakozi bano bagende mu maaso n'okukola amasannyalaze okusobola okutaasa n'okutangira obulabe bwe gayinza okutuusa ku bantu. Ne batandika okuwayiriza abantu nti basimaa baagala ttaka, asimaa gavumenti yeeryokyeza, asimaa kiki ekitali kituufu. So twagala okukwatagana ne minisita wa energy atuyambe tusobole okubeera nga tukola ki, tusobole okubeera nga tuyamba abantu abo kuba kati amasomero geeyongedde okujja. Kyokka bo abamu ku bakulu b'amasomero be twogeddeko nabo balaze okutya olw'obulagajjavu abakozi ba UMEME bwe bakozesa okwayalinga obubi amasannyalaze ne kigaviirako okwokya amasomero. Nti bafune amasannyalaze mu ngeri esinga okuba ennungi bana gafuna mu butuufu ate babeere nga tebagayaala kubeera nga bakozesa abakugu okujja okucekinga kubanga buli kintu kyonna kikaddiwa era kifuna ebizibu. Ne twekenneenya ne beekenneenya okulaba ng'amasannyalaze gali mu mbeera nnungi ng'era abaana baffe tebajja kukosebwa. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.